Yeah, your boy Mwanje Stephen aka Kabanana, my friend, my brother, my sister. Thanks for watching my videos on this channel. So I requesting you just to subscribe, share and like. Thank you very much. I'm still bringing you more videos every day, every time, every year, every month. Thank you very much. I love you so. Kaka tudake wono na nyonyo. Efiri mwegenda baso. Abalya mwe. Mzee tusanso kula. Mzee. Kwa zangu zipi? Gwe gundi. Zipi zangu. Mbona mzee wako alikuwa ufumi? Mzee mbadde ngenda yitayo. Landlord. Nika nazibwe kujine budi. Sagala kumanyirira wano gundi gwe. Nekuwa nyumba yange sebo olieno wedirisa webase. Sebo olieno bakuweweta bwoweweta. Gwe badde okimanyi nti nze sente zazimba bloka tebamanja. Sebo olieno gwe olina ekintu kyokuloba wasa olieno oli mu ndibotazo. Mulabe yonna bwatunulanga ebbanja. Oba munnamusi. Muzeyi lwaki onvumira omukazi ate. Jjukira oli be baamuguze. Oli omwami mugule. Zaganeki. Ngambye mugenda va mu nju yange munonye gye mudda. Saagala kummanyiira. Mugende munonye gye mudda. Kalanzi, ngolabwe. Mwesirwaza wano nnyini. Nino sibanda guruzaji. Bunya. Kala abana utabaji. Abana utabaji. Sente. Mpa mwenda kubere. Nedda obase kyo ngenda yita police oleta abana b'abantu mu nyumba muno. Ekyo kyana kitunulanga ekibiina ina kuba mu kirasi. Atunulanga ebibuuzo oli okomera lyo baweereranya. Va wano. Toba kucho nyumye to. Tonyinyonnyola. Sente zange zaagala sekyo fuluma ennyumba njigabe. Ye lwaki gweyitawo ngamba fuluma ennyumba oli munda. Olinako ebbaati. Mukiza mezi 14. Bw'oba waggula omusumaali mbulira. Genda. Muve. Abayaye batu beeta kuluza kakati no kino ekikazi. Musajja abagobye mu nju. Manyera wano. Nalyoka agisiba. Saagala kunzanyisa. Teekako kufulu. Tudde wano. Mugende. Babagobye. Mumanyera. Ye Ntwasi Gerard, original names. Kakati n'oluvannyuma tuddako ewa Amina. Amina aba ali wano. Mwana yafunamu ekisujja. Manyi bo basenga babagezi omuntu aba mulwadde. Kulima utakendezaako. Alabika aba ayinamu ekizibu kati senga yeewunya omwana ono kiki ekimuli obubi. Lwadde nga bumulumye nnyo. Eddagala olimira bw'olisuula. Omira eddagala gundi ggwe ennaku bwe bakuwa gwe eddagala olimira kweri. Oba olina ekikuluma ky'otambulira. Kati senga mugamba ne waliwo ky'osirikidde oba oli awo. Yakaaba maziga kumbe omuwala ono ajjukira maama we yamugamba nti omulenzi oli yalwala dda mu bufuto mweliraanya. Era n'okumugoba eri kwali kumumulekera neera byamalasi byakola kuba n'omulenzi yatambulamu. Kati atandise okufuna omusujja ogw'ekitengo. Teddy, letera simu yange. Omwana obulwadde bumulemeddeko bumukadde nange zijja. Efirimu egenda mu maaso. Netuwaaka mukwano sigiya ku. Kakati no kye baakola nga bakubira maama we. Emeddeko. Kani nga mugambe naye omwana obulwadde bumuluma, musujja gumuli bubi, ali wano atintima. Endezaako. Tugezezaako mmwe eddagala terikola. Kiki? Yabaaki. Naye kali kamaama kaali kagumu kyobula mulimu abantu abamu embwe baluma nga omulaba. Ye yagisiiga omusajja n'agisiiga muwala we. Kyobula abafirimu bagiyita lw'oyagaliza mukakitaawo lutta nnyoko nti amakulu gw'oyagaliza abe bubi ate ayinza okulabika nga tabadde bubi ate gwe olumba olwo noba nga lusseemu oyo gw'oyagala abeere mulamu. Yasiiga omwana w'abandi obulwadde. Kakati naye
naye buluma wuwe kati kye bakola bamugamba tugenda mukuweereza kajjeeyo olabika okubanga okulaki omujjanjabako. Amina obulwadde gwe buluma ye Amina ono ayagala kabanana naye ate yasooka okwagala ani muwala wa ssenga omulala oli. Olaba omuntu w'okola ettima osiga omuntu omu obulwadde naye obulwadde obwo ne bujja buzingiramu n'ababo. Kati ebintu ebyo si byangu. Kati ono baamugoba mu nju asula miti alinga nkolwa. Katugenda kukola nki mulabe abawala mwesirwaza ky'obulina okukola. Kati emyaka gyo giigyo okuze n'ebbeere liiryo libunduse oli muntu mukulu kati owulira. Kati awo oba obalirwanga omuntu omukulu genda ofune gyodda nga ninga sabola kuddako maama ajja kunguba kuba nnaku zonna emyezi egyo siriwaaka. Kyali kyafumbirwa nga kyefumbiza n'omuyaye naye tayagala. bw'oba weewagudde ewammwe neeyo gy'ogenze mayo totutteyo mukisa omusajja oyinza omusiba nga tatambula nga kyakwewagula kye kyaleeta obuzibu. Kale nkuyagala munnange enda oye kubaka nange enjiya gumudde ewammwe nze waka ntyayo nze mbulira sobola kudda waka ntyayo maama jana kunkuba mweni kati sula mu bisaalu. Omuyaya akireseewo ate ono maama mukambwe yagula dazini ya munno mu kabi zino zadikowa ate omulwadde kwamirira eddagala. Amina tayagala kumira ddagala ate embwa ebyo byetayagala. Oba ogiwadde ekyanya eyongera kumera mannyo. Embwa oyina ogiwa eddagala neyeebaka. Kati Amina ali wano. Nenno bannaye tetuganye n'obulwadde nabo gwogiroba obulwadde obuteekeko eri donati munno mu kabi. Mwana wange kirungi bwe bali kumira maama omizende emize embwa gye mulina nga temumira ddagala ejja kubaluma. Nze mbabuulira yamugamba munange lino eddagala likolera ku kunywa. Kati oba olina okulya omuntu nga mulwadde sisitimu yonna eba nnafuka nkubuulireko kyoteetantalanga kukola kwe kwesembereza eŋŋano mu lubuto. Kati ate eri donati eringa zino kuba ne mayinja mubaamu ebika mubaamu enjazi emmawe mubaamu adikowa. Kwata ku gyo ono olye ku ggi eri muno mu kabi ogiteeka mu lubuto omwo abadde amuyiyiriza ku ggi. Okimanyi kitaawe yagaana okumira eddagala najja afa. Gwomanye ekimpangaazizza kumira ddagala kyova olaba nkyakumya olukaali nga lukyatambula. Gwe gaana okumira eddagala odde wano mu kutunulanga embwa ejja kkulumu ojja kutya. Kakati no tugenda okuddako ewa Benja mwana wantaasizza jjajja. Ekikazi kibadde kinnemeddeko bakimugobedde. Abakazi mwegendereze nnyo embeera. Omukazi yenna yatondebwa okubanga ofumbirwa omusajja olina okulabika ni okimanyi ogondera ebyo omusajja byagamba kuba ye mutwe era ye ddoboozi mu maka. Kale obanga tosobola kugenda maaso nagondera ebimu ku ebyo ojja kweyombekera. Nzija ekizibula nga kikunoonya nyo antika mbadde ngamba wano tugira tusibawo. Kati bwe kinadda okkebera nti kwe tugenda kuggalawo wano wanadda n'asanga we kufula emirundi 2 era nga yeetapowa amazima kwendi ajja kupowa. Kakati yenga womanyi ono omwami Kizito emyezi 7 engeri gye yali abeera ewaabwe w'omuwala bwamusanga omuwala yagaana okuddayo ewaabwe. Kalaba bwasanga Kizito gye tunaakuzaayo. Kizito naye abadde mbw alina waabeera ewa muganda we wabula kye yakolanga amugamba jangu ewa muganda wange ono agenda kuleka ni munnyonnyola obuzibu bw'olimu then twenge tunaleka kwatugubulira maama wo aleme kuleka ndi atabuka. Lwaki otamu? Kakati n'ogenda okujja ulinga tamanyi kyakkola. Mbaddeyo mukagavu gye nsanze ate ono bamusuula eyo omusajja yamuli. Omuwala yafuna obuzibu omusajja yamulimbalimba then n'alumusuulamu.
kati ate we musanze munenga mumanyi nengamba munange si kibi okuyamba omuntu ng'ono ku myaka gye omanyi bamwe mukambwe ennyo nange gye nava waliwo yaŋŋamba musimanya njagala era naŋŋamba mbu agenda kumpisanga mu mbejja kyokka abambejja tebawaata naŋŋamba mbuwaata kati nze sola kubuna amasanda owulire eddalu abambejja baba mu lubiri bw'oba oli mu mbejja nga toli mu lubiri muganda ng'olina owaatira omusajja emmere nze nkubuulira omwana n'ayalika ogenda okwetegereza omwana ayalise laba noono owaye ate gwe kiki bamugye mutulo baŋŋambye embuno nze gye nnime wano tewabeera batalima yeewaggula ewaka zaŋŋambye munange bwe sirima mbu nja kunoonya gyenzira kanunzinja wano ŋŋenda limawo munange ajja kunkuba mu mutya muganda wo sobola kulimisa mugenyi yamugamba gwe wamatuula nze kannime nze ŋŋenda kukolerera okirango olya gwe maliriza na yamugamba gwe tuula nze kannime kakatuddako ewakabanana kali mu kunoonya fenensi yebaleko oyitano kakati sebo kana akasajja sikangu nze nomwejjo manyi oyitamulire eddene liriri bulijjo mpita jukira kayagala kwamina kakati ate ono mukano ye muganda waani ye muwala wa ssenga wamina omuto bannange eno natumayo eno ba sebo kamugamba mbu katuma obubaka kalina katuma obubaka netamanyi oba bwatuuka simanyi olengera netiwaaka w'embwa bannange kale ono yali ayagala muwala wa ssenga omukulu n'amala nadda kwamina omulwadde waayo kati ne kana akateeze akasazeeko ayagala alaba oba akaana kano kaana okitegeera byeyesesa ate mulimu abantu abamu emba bwetayanguya buli wasimayirenga olowooza ali cuti ate ebitu kumbe embwa ye mulimu obambu osoma ebyokusoma musomera bwereere musoma mukule mubenga muwasibwa ate tuzo bawasa mwetoloola don't towetawanye obudde otanya bwa bwereere labloka zonna zonna ziriwa zirizo zimanyi wali wenkolera wali nezitunda efirimu egenda maaso nga mugandi nze nina buloka tanuulu nnya ziri wali ngenda kutundako 2 nkuweeko etanuulu awo wenga sente ezo zenkuze mu tanuulu nzikuwa olengera bwe weeyagala naddala ng'okkiriza okunjagala ekyo laavu nenkwagala ku mutima n'obeera okwo si ku kiwooba olwojjukira kwagala ku mutima era nze buli kimu ngenda okigonza ngenda kukolera edduuka eyomusomera bwereere akateeze kava ku ssomero okakasa onompa edduuka kumbeko kennyini kafuuse edduuka efirimu egenda maaso eno sapule kuliko Maria olaba ne Maria yazaala jangu gwani atazaala genda gwe nja kuba nkulaba nja kulaba efirimu egenda maaso n'ekifaananyi kakati nno tuba tuli nga lumu mukaddaze njagala olabe kizito aliwo anoonya kizito mbadde mwagala ajja ntemere mu kiti kyange yakyaseeyase kati bwakomawo mugambe nti munnange genda otemere ejjajja ekiti okyaseeyasa nti sirina nku ngena mugamba tuka bulungi efirimu egenda maaso
kakana nga nsobuga akitegedde ate ku luno era ngenda kugiisa eno biru Jeje yageno jikola. ajja kikola Wow. Jeje ngai no. okiraba naye tugire tuveewo wano nsobuga ayinza otusanga Naye wallahi amuganda onaye mukambwe nnyo. naye kati yakimanya tweyagala Naye ranka. ndi bwakambuwala era si nnyo kati kale naye neno mwami yeddidiisa eki ali ku kiwala kya namukadde kino nake ali mu kikalakata abiboozi Zena wisi. sebo naye sinabakakasa Oyina okakasa. kali nga nekimusuulako amawulire ndimunenge wakuba obugoma bwavaamu amaloboozi nti wanje Kawulire kati kati. mbu kati ali lubuto ali tumbo mukyalo ono ali tumbo ate tumbo eri yanga Ati ani aso. baabano sebo kiri lubuto kiwala kyabanne kiri lubuto twagala kumanya bigwerawa egenda maaso kakati wayita ebbanga kiri wano kiri mu kwoza tuba tuli awo nsubuga nga jja kisi tusitanule taliwo sokojje Tetuddamu. naye naawe tunoŋŋamba gwali gumu Tetuddamu. bambi tolina kuddamuku oŋŋaana gwe saakubuddamya wano sinze gwe gwomanya emirundi gyenkomako sirwalira kwani wano mwe mwazimbawo yitawo gweno mu ddaajaniro yingira eddaajaniro kyokka omuntu omugamba toyagala genda mu ddaajaniro kakati no ssebo n'oli omwami naye bw'alaba muto we taliiwo wabula enseeno erina ebizibu mulabe afuluma nga ava mu lutabalo kyo kyennyini lwavaamu jangu vaayo jangu ssebo kyerondera gwenkulaba bwenyiza ate olaba we tusiitaanira saagala kumanya ntwasiitaaniddewo bava mu ddaajaniro era gwe okiwu ono yesse bwe yabigonza amira obukerenda bwe yabigonza tugende maaso kiwala yakiwasiza ddala Wamina empeke. kati yamusanga amira empeka azibojjanga biberenge naye nja kutereka Ajja kuwasa. ayinamu akalwadde embu katono Nibange wabale kunoonya wale kunyamba n'embulako wange. tewali Ninga muganda wo oli mukambwe nnyo. omuwala ono ye kwaga buli kimu alaba alinga yatuuka era yeebaza okuba ne bamukkiriza okuba nabo kuba ekintu kyasinga okwagala kukola ebyetaagisa mu budde naye kyasinga okuteya mwami oli ku bukambwe bw'alina baaba mwayagala nnyo okukolera awamu buyitirivu erekere olaba nga nti olumu njagala bwemba ngenda ojja ebyenkola byotamanyi okolesa obiyige kyekyo era bwetuba tukolera wamu talina buzibu ojja muyita naye ajja kutuuka akutegeera kati ndowooza eri watereezeza Iye natereezezza kati nfunye okweso. kakati n'oluvannyuma ekyo kyamuka ono ngale ekiwala akiremeddeko kintu kino bintu bino bireeseemu ate enzikiza nagana okuleeta enzikiza mu bino ebintu bwe sagala ogabe mwana wange sagala ogabe lubuto wange ng'omwana wange nkubuulira kati omuwala ali lubuto tikabaana kyokka olubuto yalwanjulira n'oli Nanti eralwa. era yamugamba nti olubuto lulwe kubanga oli yamuleeta wano era bulijjo nono akimanyi nti beeyagala n'oli kati ono afuna ate olubuto ne batalugabira oli okakasa Iye. okakasa kizuka yamaze dda n'omugamba nti ali lubuto ne Gamba. akimanyi yamugambye nti ali lubuto era lulwe kyokka no naye agamba alwagala ne bw'omusangayo kati nga nti embadde lulirako mugamba naye tujja kunoonya gye tukikolamu kuba olubuto olwo omwana oyo wange
yesitanule efirimu egenda maaso kakati nga wayitawo emyaka 2 wagenda okuyita emyaka 2 lino nno lyazaala naye nali olumbe lwatandika olugoya lumbe lwamugoya kakati omwana akakika kaaba kati amabeere tokayonsa kyembadde ndaba gendako ku ddwaliro wali kyetaaga olabika okuba nti okeberebwa tufune ku ddagala ebintu olina kumira ddagala munnange wulidde janjabe kyetumanyi nti kino kyekikuluma ove mu byokumiramira panado simanyi panado omwana yesu firimu egenda maaso walwaliriza amugaye bagende bamukebere yejjukira amanyi naye abayagala nnyo gwe n'okyezuulira n'okyezuulira tugenda maaso mukulu yuno kyava jja bulazi obedda wooli mwagaddewo mwansibidde ebweru ebisunzo ne mugira nze nzija sibalabako baba mbadde sikigamba kani nali ebakijjulu omukazi yankakakaka kali nga mugamu naye mbadde nyala kubuulira ngenda nenno eddagala lwala omenye oli omukazi waliwo omukazi eyankaka akaboozi nansiiga obulwadde kati ntandika okumira eddagala naye simanyi ngenda kikola ono yazaala omwana naye nga tamanyi nti tuli balwadde kuba kati namba namusiiga kuba nange baba bansiiga kati nze nange ng'ekiri nnyina yansiiga obulwadde nange nemmukako okumwagala nemmulaga laavu era bulijjo tubeera n'empeke mmiraka wanje yarabbi tebukyatiisa obulwadde naawe bantu batya kabootongo n'ebirala ebiringa gonooliya naye kati ekyo tekitiisa kirina eddagala woowe tebukyatiisa kati omuntu obeerawo ono yaguma abalwadde bano ebiseera ebisinga ettima liba liyingira mu bbo kubanga naye asooka n'agamba eyamukolera ettima yali muntu kati naye muntu gw'alina okukolera ettima omira n'obeerawo gwanayo nabeeko nga ngudde nze nkaabako empewo mbw ate egudde ono yafunayo tobanga osaaga bambi oba ndootanze okusa naawe tulwadde gubaaba tulwala naye tonnakuwalirako tonnakuwala ono yawulira nga atya yawulira nga amaanyi gamuwedde ni mukama katonda omanyiwo otegeera nti oli obubuuka bukuluma obulwadde bukukutte kafunyemu embiro atandise ofuna embiro takyava mu kabuyonjo abantu abasinga oyinza okwagala okuyita munnombe omwagalira omukazi kumba ogenda kukibambulira tomanyi efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso kati yagenze mu ddwaliro yajja amaanyi gamuweddemu yajja amaanyi talina ngini musajja gwe wankolaki bagenze okumukebera wano awali positive we bagolodde awali positive we bagolodde ozanya gwe n'ensi eno naye n'ensi waliwo asobola ogiyiga era mukama katonda saasira we bakuzuula nti oli mulwadde deni nooba eddagala bakuweera mu kiro yasalawo n'amira gonna amaweke yawulira nga ensi emutamye n'asalawo n'amira empeke zonna zanyololi tunuulira firimu zanyololi
nga kweziraba tugenda maaso efirimu egenda maaso ensi eno teyetaagamu malala kale nno n'okwetta musango muwala yafa zeeri gwe ng'oli eno weebasinga kaakati nno owaayi obedda amunoonya gwe amakerenda bamuwadde mangi musigaddemu 2 kati eddagala lyonna ate waliyo mbu obusungu bumukutte n'asalawo abulaga amakerenda mukazi mufu awulidde ategeeze oluganda bakona bemikwano omwami mu kizitobo ky'abakongo alika mukyalo nemyunga faliita alika mukyala we nayimyunga faliita bakuzika olunaku olwaliro essaawa 10 olweggulo awulidde kati senga agenda okuwulira kizita abika omukyala nanyonga faliida katonda watu Halo? ugwe naye lwaki tuva ku bintu by'omukazi by'okubuuza ojja kufiira bwereere nkubuulira ono naye yaguma mpuzi ng'ogenda kufa omusisinkani nagambye bye nagambye obikole wazze muzannyo amaanyi gambuze naye takyalina maanyi ku bintu by'okulowooza omukazi omulowoozaako yagenda mukazi mwesonyiwe ye mpuzi ng'oyagala yese kyewagonzaga oligina nemuzi kudda kola ebikuzimba tukole ebikuzimba kati wuyo oli ku ddagala ewa eddagala eddagala tebaagala nnyo kulyeraliikiriramu weeraliikirira eddagala eryanigenze mu lubuto lijja kudda mu kimironko ebyo byesonyiwe kyagalamu naye kundetera buzibu nagambye dda ebintu olina okukola kye tulina okukola weerabire konsatuletinga ku mulimu gwe bagaye gwasoose okulwala ugambye bwenkola olwaleero tosembera ku byendya tigenda kukola mwana yakalogootana alogootana bya mukazizo gweddaawo bannange obulwadde kibi obulwadde kibi bulira naye singa si kumpaliriza kwe bampaliriza singa nange ndi mulamu nga neyagala ng'abalala tuba tuli awo waliwo booda ejja booda wajja jjuuno genda okwetegereza batuukira wano bulungi bama musiibyeyo mutya muvwawanze nga sibamanyi nkuliko olugendo bavudde wala owa booda oli abaleese okusinziira ku ndagiro zaze nga yababula bajjidde ekifaananyi ky'omuwala wuuyo ono omwana si ono eyafudde mwana yafa n'omwana ibambi twamukamuziika we twamuziika wali mwana twamuziise mwana twakanze gira bano yafiiriddwa ssemwandu agenda okugira agamba abambu abewaabe w'omwana nga tebamanyi bulungi nabo ne bagawaye tumuziike kasita abeewaabwe banaasanga tumuziise ffe kasita twalanga kati nga tabalagirira ne balooka bajja zoote Abeno. nyabo nga tusenza okubala nsuubuga aba ali mu kufumba abadde agala bawa mukeeka mugire wano ate ekibatuuza mu ttaka eradde enyawo
Sebo tubaje tulina gwe tubuuza. Tuze tunoonya omwana waffe ono naye ekifaananyi kye kino oyinza okuba oba ng'omumanyi wano we wa mwami Kizito. Balina ekifaananyi. Kuwa. Taata ffe tuviira Masaka bakijjulula. Taani ate. Nze maama we ono ssenga we. Essuubo. Biki bino? Jajja najjawulire. Nze mbisa omukazi eyali wano. Ono omwana nze saamumanya linnya naye nga mmanyi muka Kizito si ye yafa. Bagenda okulengera ekifaananyi nga ye muka Kizito gwe baakola ki gwe baakaziika. Kizito abaava okutyaba enku agenda okulengera nazaala we ate yali mukazi we ono yazirikirawo kubanga Kizito ye yatta bawala be bombi oba Kizito ye yatta Amina eyasooka nono era yamuse ate ng'obulwadde bwava ku maama kati no wegendereza ensigo gy'osiga wandigikungula kyonna ekyaddirira Mukama yamanyi. Obadde olaba kyoyagaliza mukakitaawo olutanyuko mbeeko bye muyiga mu firimu zino nga tuzireese. Mukama Katonda abankumira akayimba kawerekera empola. Amasanyu mangi obulwadde bungi mwekuume bakyali amasanyu mangi obulwadde bungi akapiira kukaba amasanyu mangi obulwadde bungi mwekuume bakyali walina mukyalawo mwekuume mugule ebyokubaliga ebiyamba gye muli yosanga gyoyita obwana bwe buto ani alibulera walumbe nga kuliddo amasanyu galeke abaana basome baliba abasanyufu okula nga bakula bakona ebyobugaga byolina bolifa nga bato baliba baganda bo abalifunamu masanyu mangi obulwadde bungi